BBS Terefaina, mwamaulie gafagenja uro, tuze tukulaga mwamaulie kubana chibina chi NUP ya Makindye, okuliba Kkansala, nombaka wa parliament, owa Makindye East Derek Nyeko, abaku abasirikale abakuuma amakaga saba wandisi wa NRM, Richard Todwong, bebali banoonya akalulu ka Kkansala omukyala, anakiikirira omuluka gwe Bukasa, oluvannyuma lwa Kkansala omukyala yaliyo, Rita Kansimo okufa gye buvuddeko. Buli omu alina pate gy'avaamu, era okuvuganya kuli mu pati zonna. Olwaleero Kkansala Katuluntu aleteddwa mu maaso g'Omulamuzi Adiru Yiga n'amusomera omusango gumu gwa kusaalimbira amaka ga Munna NRM kyokka n'agwegaana. Kusaalimbira mu maka ga Ani Muyondo n'ekigendererwa ky'okumutiisatiisa, okumunyiiza oba okumuvuma. Pulida w'omuvunaanwa George tuliasima asabye Kkooti okuwa omuvunaanwa okweyimirirwa kubanga abadde amaze ebbanga ddene mu kadduukulu ka poliisi. Kyokka omuwaabi wa Kkooti eno n'asaba omulamuzi okweyimirirwa kuno kumumibwe kubanga okunoonyeza kubadde kukyagenda mu maaso. Omuwaabi wa gavumenti asabye ebintu ebikalu omuli ebyappa by'ettaka, endagano z'ettaka, ssaako n'endagano z'obupangisa okusobola okuyimbula omusibe kubanga ebbaluwa za LC agamba zibadde tezimala. Okusinziira ku munnamateeka George tuliasima agamba abasirikale n'omuwaabi wa gavumenti Kkooti bagizannya jjangu onkwekule kubanga ebbanga ddene omusibe lyamaze mu kadduukulu ka poliisi kyokka obujulizi bukyabuze. Of course kuba mulimu nga poliisi ne gavumenti oba omuweereza wa gavumenti era kyannaku nnyo okulaba nga yasanctioninze ne fayiro ng'ate n'obujulizi tebannabakugwa oba tebannababakola. Naye tuli bamalirivu era nga tumanyi nti Kkooti enegenda kusala mazima. Abakulembeze mu Makindye okubadde omubaka w'ekitundu kino mu Parliament Derek Nyeko ne Sipiika w'eggombolola eno Charles Baluwanga bagamba nti abasirikale bonna ku poliisi e Kabalagala basindikibwa mu luwummula lwa musango guno. Buzibu bonna bonna buvudde ku kwekubaana kw'abasirikale okulaba nti batta emisango egy'enjawulo. Poliisi y'e Kabalagala yeeyongedde okwenyigira mu misango okulaba nti DPC agenda n'awummula mu musango nga guno. OCCID bonna ne bavaawo era nga badduka olw'okuba nga baagala okuleeta obujulizi obw'okulaga nti statement si tezimala. Tuvumirirwa ekikolwa kino eky'okuba nti poliisi tesobola kwetengerera. Ekigendererwa kya poliisi okuba nga byekula tebigoberera mateeka. Okubeera buli kaseera nga balinda amasimu gave ewantu. Omuntu okwewa bbeero kiri constitution. Bano beewuunyizza ebisabiddwa omuwaabi wa gavumenti okusobola okweyimirira omuntu waabwe okubadde ebyapa n'ebirala kye bagamba nti kakodyo kakubataataganya mu kalulu ke bagendamu. Ekigendererwa kyakulaba nti batumalira obudde era nga twegabanyamu. Richard Mwanje, BBS Refina.